Embere sibe ya bunkeke mu kibuga Kampala nga abasirikale beebulunkudde ebifo ebisinga obungi mu kibuga kino nga kiddiridde abasuubuzi okwekalakaasa enkya ya leero ne baggalagamu ku maduuka gaabwe. Abakuumaddembe olutegedde bino bayungudde abawanvu n'abampi okutalaga ekibuga kyonna okakasa nga mpaawo ataataganya byanfuna by'abasuubuzi. Okumanya abazize beetegese n'emmotoka za poliisi ezifuuwa amazzi agabalagala zibaddewo kw'ossa n'ezina ezaakazibwako eza buli wendi mu kusiba nga zonna zeetala. Mu kikuba ekifo ekimanyiddwa ng'entabiro y'ebyobusuubuzi mu kibuga Kampala, amaduuka gonna gasiibye maggale. Obuzibu abasuubuzi obutadde nnyo ku nkola eya URA gye yatandikawo emanyiddwa nga Electronic Fiscal Listing and Voicing Solution oba IFRIS, kye bagamba nti bagifunako okumanyisibwa okumala kyokka nga tokugiteeka mu nkola bakozesa obukambwe obutagambika. Kye baleeta nga IFRIS, abantu okuba nga balina ebintu bye beetisse ng'abatembeeyi, buli bafuluma geeti wabweru w'ekikuubo bakwatibwa ne basabibwa lisiiti eri ate kitandibadde mu mateeka. Beera kukubaawo n'owo omwana okutwala ebintu ne babikwata. Bo tebaagala kumanya oba oli mwetisse oba oli ki, bakubuuza baagala receipt. Tuguza abasuubuzi ababitwala obitundu eri mu byalo aye ne mu byalo naye jjukira nayo gye bali era nayo ne basaba ki omusolo ogwo ffe gwe tuwakanya. Banaabwe mulugunyire ku misolo egibagibwako gye bagamba nti gibayinza obungi. Amazima mukyajinga sente okuviira dange ma tugireeso ne tuteeka mu nammanve tubituusa mu store ate namutaginga emisolo mingi mutusaasire. Embeera teyawukanye ku ebadde ku mini price Arua Park kw'ossa ne Nabugabo ng'eno y'amaduuka gonna gasibye maggale. Abasuubuzi obwedde batudde ku mbalaza zaabwe ez'amaduuka so ng'ate abantu babadde ku bizimbe waggulu ng'ebigenda maaso balengera birengere. Waliwo omu ku bantu babadde bazze okusuubula ebintu mu kifo kino wabula basigadde beemagaza nga tebamanyi na kyakuzzaako. Nsuubula apo situndira muno mu kibuga n'ensanzeewo na waggale kati simanyi kigenda mu maaso. Abakulembeddemu okwekalakaasa kuno aba Federation of Uganda Traders Association kiyite futa bagamba nti bafubye okugeraganya ne gavumenti wabula nga mpaawo kye bafunayo. Nga ne Minister of Finance, Commissioner General URA baagaana otuwuliriza kati engeri katugalewo amaduuka kubanga yengeri yokayoka gye bayinza otuwulirizaamu ng'abasuubuzi nabo ne bayingira mu nsonga zaffe. John Kabanda nga yakulira abasuubuzi mu kibiina kino kifuta ategeeza nga kino kikyali ekituuza. Naye ng'essaawa yonna tugenda kulangirira ggwanga lyonna yengeri yokka gye tusobola okuyitamu okulaga bakama baffe nti tuli bennyamivu ng'abasuubuzi. Baba ekibiina ekigatta abasuubuzi mu kibuga Kampala kikasiita batugambye nti balina mukono mu nteekateeka eno yonna ey'okwekalakaasa okwa leero. N'okusingira ddala ennaku y'okulemeza omusolo mu kiro omuntu akuyita ebbali n'agamba sikyalinda sijja kulinda ffe tuggaddewo. Sekitagamba nti bo bategese okwekalakaasa okwabwe okw'abasuubuzi bonna mu kibuga Kampala ennaku z'omwezi 16 omwezi guno naye ng'ebigenze mu maaso tebabirinako kuwakanya kwonna. Bannaffe abaggaddewo olwaleero situlina namaanyi gabanenya nti bava ku lunaku lwe twasalawo. Obulumi bubatta. Tubasaba busabi nti nga bwe bagezezzaamu nga kikola kakati nga 16 bonna ziwulire fenna fenna tujja kubeegattako. Kitutte ebbanga ng'ekitongole ekiwooza kifuba okunyonnyola abasuubuzi ku nkola eno ya IFRIS akugasa n'okubasuubiza okukola ku misolo egibanyiga kyokka na kaakano mpaawo kyankomerere kye baali bafunye eyo. Abantu bokka abakwatibwako ku nsonga ya VAT era abakwatagana ne sisitimu ya IFRIS gyetwogerako be bantu ng'olina bizinesi yo ng'olina ettunzi ery'omugatte omwaka erisukka mu 1,15,000,000 ogenda waggulu. Otuvidde mu kibuga Kampala ng'amu ku basuubuzi bejjuludde ne baggulawo amaduuka gaabwe.